Zee okufuna ticket zendasubiza abantu bangabe na chifuma tickets 10 eraze zino zemula abantu zilina ne tickets zino za abantu bena chifuma kubanga nyizo otaba na busobozi bugulira muntu yenna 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 nengezeza okulabanga nange nyamba ko kubanga enteekateeka z'omupiira nga mwenabe mumanyi zeetagamu engeri yokuyamba ko kubantu ticket zino zigenda kugabiwa magombolo agenja olwo musaza lyange lyena chifuma sigenda kusoka kuleta dola 10 ku finals emipira gya chagwe gibadde gisambiwa jonna mu bibinja madenga buli golo njikula dola 10 abasinga madendo za mchimanyi era ku finals ku lomukaga buli golo gendo tebebwa ngenda jigula dola 10 nja kubasaba banabwekula banabuddu banamawokota abalyanaka nga mujja mukisawe mu makubo okume empisa okuvuga empola okwewala okulwamula abantu mu makubo okwewala ebitamiiza ebibajja mu mbeera okufuna obubenje kabaka abaagala muli balamu kino wetunakituukako tetulina kubuusabuusa tujja kuba ne final ey'ebyafaayo Ssaabasajja kabaka asiimye okulabikako kisaawe kya St. Mary's Stadium ekitende ku ssaawa 8 n'eddakiika 4 ku ssaawa 9 gwennyini omupiira ogwakamalirizo nga tufundikira empaka z'omwaka guno wakati w'abannaffe abebu wekula ne banne abuddu gujja kuba gujibwako akawuwo bigiriza soka yo yagula tiketi emitwalo ebigere omuvugiriza omulala yono katonda gwakwata kona.